Chaja zona mwazi. Hallelujah. Kama yebazibwe. Amen. Kama yebazibwe nnyo. Amen. Lwalero tubaniriza nate ku crusade. Mukama weebwe ekitiibwa mikwano kulw'okusobola okujja ku crusade. Leero tutandise bukyaliko such that buli muntu afuna omwaganya. Era musumba nja kusaba twongere okussa ku budde nga Mukama bw'atusobozesa. Buli muntu afuna omwaganya. Tetwagala gamba tisafuna budde bulokoka nga ne wakati mu kulokoka walabikayo omukisa ogulokoka. Nze njagala okwebaza Katonda olw'omukisanga guno okubeera nga tuddamu okwekuba mu tooki, nga tuddamu okwekebera, nga tuddamu okwetereeza. Eno bagiyita last chance tereera mu layini. Last chance tereera mu layini to the Pentecostal Church. Eri abalokole ffenna nsonga ya kutereera mu layini. Tumala okutereera mu layini ngaawo buli kintu nga kitambula bulungi. Tetuyinza kuleka kwebaza Katonda olw'olugendo lwe tutambudde nga tukyali balamu. Nze nkitwala kubanga kya muwendo. Nina firimu gye nalaba eyantiisa buli kintu ekigenda mu maaso ku nsi, nga n'ebitatiisa bitiisa, nga n'ebyotalowooza nti bitiisa nabyo nga bivaamu okutiisa. Naye twagala nnyo okubeebaza buli lwe lukya nga tukyali balamu. Ekisa kya Katonda kiba kitubedde kubanga buli lw'okola ebifaanana bwe biti ebinoonya obulamu bwo nayo byeyongera, nga si mizimu gyokka naye buli kintu kyonna ekiwakana n'okuteesa kwa Katonda. Pawulo yagamba nti nga tugyemulula buli kirowoozo kyonna ekiwakana n'okuteesa kwa Katonda. N'olwekyo mikwano, you are welcome to the crusade this week. Last week twamaliriza twasimbyewo akati, saagala gamba twamaliriza naye twayimiriddekaawo ku nsonga ya eschatology twampozingiddekaawo. Olwaleero twagala ate tugende mu lunyiriri olulala nga tukyalira ekigambo ekiyitibwa amateeka. Twagala tugakyalire tulabe entandikwa yaago, tutegeere ekyama kino kubanga tulina ekitabo kimu naye kirimu ebigambo bibiri. Kirimu amateeka, kirimu ekisa. Kirimu endagaano enkadde, kirimu endagaano empya. Kirimu omununuzi Musa ow'endagaano enkadde, kirina omununuzi Yesu ow'endagaano empya. So ebintu ebyo nga tugenda tubitunuulira, kikulu nnyo olwaleero okubeera nga twogera ku nsonga zino. Edda nga sinnalokoka nga mmanyi nti ensonga z'amateeka nsonga z'aba Seventh Day. Naye bwe nalokoka ne ndaba nga si z'aba Seventh Day bokka, nga ne mu balokole gye ziri. Tulina amakanisa nga gakkiriza amateeka 100 ku 100. Ne wabeerawo amakanisa gakkiriza kisa 100 ku 100. Ne wabeerawo amakanisa gakatta amateeka n'ekisa. So naye byonna omulamwa gw'olwaleero kwe kubeera nga tuddayo nga tunona ku nsonga eno mu byawandiikibwa. Nja kusaba buli muntu funa Bayibuli yo, bw'eba mboozi eno tenyuma kunyumiza, kyagala n'ogyewulirira nga ku crusade wooli buli kyonna nga bwe kiba kitambula. Munzikirize bulijjo sitera kugulawo na ssaala naye munzikirize leero saavisi crusade njitandike n'ekitambiro ky'essaala. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, twaniriza okubeerawo okwo mu saavisi eno, mu crusade eno. Mukama akoma ku buli muntu yenna abayimiridde wansi w'emiti. Mukama nabo bakomeko, abapaakinze obugaali bwabwe eri ku lubalama nga balinga abatali ku bino ebigenda maaso. Mukama nabo batuukeko bonna gye bali. Buli muntu watadde akagaali ke, watadde ka bodaboda, alina watadde we yeesigamye. Waliwo abazze nga tebaagala babalabe ku crusade. Mukama bonna bawa omukisa by the fact that nti bazze. Mukama n'abo obubaka bwe bunaasanga obusanzi nga badde mu kkubo bajja ne batusanga nga tumaze, bonna bawa omukisa mu linnya erya Mukama waffe.
Amen. Amen. Musumba mukuyera musa ku kibiina ky'abatuuze abamaze okuŋŋaana mu crusade eno bwaguuga nga tugenda mu maaso. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twogera ku nsonga enkulu, ensonga eyatabula omutume Pawulo yalabanga abenzi teyabafumako, naye ekintu ekyamunyiizaako lumu, for the first time n'avuma abantu. N'afulumya ekigambo ekivuma. N'afulumya ekigambo ekivuma. Mu Bagalatiya essula yokusatu layini esooka n'eyokuna yabavumira amateeka. Yabavumira amateeka basebo ne bannyabo. Ogenda kusoma ne mu y'Oluzungu awo singa gwe Oluzungu batandise. Anti k'ogikutte lwaki bankusooka ng'ogikutte. Soma. Kakati nga gwe bw'olabyewo. Ntuuse Bagalatiya mmeka? Okuva ku lusooka 3 okuva ku lusooka mpaka ku lwokuna. Musoma lwaki onsomesezza ekigambo ekibalagavu bwe kiti nga crusade yakatandika? Yakatandika nyina kenjagalawo ojja kiddira ng'okigikwaniriza. Okay, Bible egambye bweti mu Bagalatiya essula 3 olunyiriri olusooka. You foolish Galatians, who has bewitched you before your very eyes Jesus Christ was clearly portrayed as crucified. I would like to learn just one thing from you. Did you receive the Spirit by observing the law or by believing what you had? Agambye mwe Bagalatiya mwe abatalina magezi ani yabaloga. Pawulo ku mulundi guno gwokka lwe yayogera ekigambo ekikakali ng'ekkanisa eyagala okudda mu mateeka. Pawulo bw'abuuza ekintu kino, lwaki gwe neesibako omuntu yenna nti nkambuwala nnyo njogera nnyo, waliwo ebintu ebireeta ennaku. Ono agambye mwe Bagalatiya mmwe abatalina magezi ani eyabaloga? So nga Yesu Kristo yakomererwa nga mulaba. Kino kyenjagala mmwe okuntegeeza nti mwaweebwa omwoyo lwa bikolwa by'amateeka nanti ki lwa kuwulira kwa kukkiriza. Olwokusatu, bwe mutyo bwe mutalina magezi ng'aligaga muli basiru. Abasookera mu mwoyo kakati ate mutuukirizibwa mu mubiri. Mwabonyaabonyezebwa ebyenkanaawo ku bwereere. So mbadde nkugirawo tukutte ku kintu. Pawulo yava mu mwoyo nga takyalina kyabbakolera ng'avuma bavume nga you foolish Galatians. How foolish are you? Ani yabaluka ku luno nakkirizaako ne ku bintu by'eddogo omuntu yenna nga yalokoka n'alega ku kirabo eky'omwoyo bwadda mu mateeka ebigambo Pawulo byakulembeza ng'amukalakitalayizinga. One, classifying through questions. Agamba, are you foolish? Muli basiru. Kati abantu bajja kukivaako bagambe Bible yagamba bw'oyitanga munno omusirusiru ate ankootingire Bible nga nange gye nkootinze. Joli gw'osomye mu lupapula lw'amawulire. Joli nze nsomye Kulaani. So bassebo ne bannyabo eno yokka Pawulo tavuma era teyavuma. Yalabako ku benzi mu Bekolinso omwana yeebaka ne nnyina. Pawulo teyakimuvuma naye yatunuulira abantu ng'engeri gy'agenda dde mu mateeka ge baatununulamu. Pawulo n'ababuuza mwe Bagalatiya mmwe abasirusiru abatalina magezi ani yabaloga nga linaalabira ddala ddogo nga ddogo lyennyini ekkanisa ey'e Galatiya okudda mu mateeka. It takes witchcraft omuntu abadde mu kisa okudda mu mateeka nga ye alaba ddogo lyennyini nga bwe litaba ddogo kiba tekisoboka toyinza nga tekisoboka na busobozi. So basebo ne bannyabo twogera ku kintu kye bwetaaga peeni. Nze njagala muyige bwe muti yiganga gwe as an individual
we are quoting the Bible. Omuntu akuwadde nyiriri pastor wo bw'atakuwa nyiriri ng'ali mu byabuntu towuliriza temuwuliriza nammwe ate nabo babaganya okuwuliriza kati kubanga pastor bw'aba akifunyemu ekinyiizo kati ate naye baba bamuganya okuwuliriza kati ate atolose najja kuwulirize waliwo baatandise okugenda mu inbox zammwe nga bagamba don't go there naawe oli ku mukutu ogwo waliwo eyangambye baliwo ankubidde wano omuntu omu n'asekanaga mbadde sikusuubira na ku mikutu ogwo naawe oli ku ogwo owuliriza ebyo nno ffe si bye tuliko tuli ku institution ekirala this is warning tukutte ku institutions twatandika n'abadvent ne tujja kati tuli kuba pentecostal eno bagiyita last chance buli kye tumala tukigolola nti ekyo tukimaze kugamba njagala kubuuza abalokole abasiraamu ne batunona wano ne batuwalaawala ne batutwala muyinza otutaasa ng'ani akutaasa kubayinza ebijjudde kakatuwuliriza mikwano twagala kubagamba bwe tuti amateeka gaweebwa Musa olw'abaana ba Isirayiri era amateeka bayibuli egoogerako ebigambo bingi nnyo naye tegakolangako wamu n'ekisa tebibeerangako mu gurupu emu nsomba olunyiriri luno Yokaana 1:17 soma atugambye for the law was given through Moses grace and truth came through Jesus Christ kakati agambye amateeka gaweebwa Musa naye amazima n'ekisa byajja ku lwa Kristo bagedde aba buli omu authorship nga ina interview kubanga tuba tulina okukola comparison okubeera nti twogera ku Musa mununuzi era twakompeyalinga ng'otunuulira Musa n'otunuulira ne Yesu naye mununuzi Musa naye mununuzi ono mu kununula kwe bamuwadde ekikozesebwa mateeka ono naye mu kununula kwe ne bamuwa ekikozesebwa ekisa n'amazima so with those parallels we tutandikidde musumba obadde onnyonnyola okay kakati tugenda kutandikira wano twongere awo wenyini musumba wayogedde nti tebibeerangako omulundi gumu oli eyajja n'amateeka mulala noonazze n'ekisa n'amazima naye mulala tukwate bayibuli yo obuzibu mugamba mukuye agamba ffe kati atutabudde kiri ku mikutu bannange ekiri ku mikutu agitabudde otabuka kubanga oli mutabufu naye abooluganda musumba ewabeerawo okutabuka gino emikutu gya free will omuntu abeera wa ddembe okunyiga left simple omuntu onyiga left n'otanyigira ku lukuŋŋaana kubanga mpulidde akaaba wali mbusimanya tutabuse emikutu gyonna gutabuse ekiri ku mikutu bane temuyombera ku lukuŋŋaana mbeegayiridde bw'owulira ng'enjiri ekutabuseeko otambula nova ku kuluseedi n'ogivaako n'oweeyongerayo musumba bino bye twogera byabamanyi bali abakaba badde bakaba byabo leka tutambule mu njiri wuliriza bagambye amateeka kubanga mu kujjula kwaffe ffenna kwe twaweebwa n'ekisa mu kifo ky'ekisa kubanga amateeka gaweebwa ku bwa Musa ekisa n'amazima byabaawo ku bwa Kristo osomye kuva ku lwa 15 nsomye kuva ku lwa 16 okay mule 16 agambye from the fullness of his grace we have all received one blessing after another. From the fullness of his grace you have received one blessing after another. For the law was given through Moses. For the law ekyo kyaga for the law abanga gamateeka gaweebwa Musa era wano n'atuwa bw'aba annyonnyola kyategeezezza kubanga annyonnyola 16 n'aginonako ng'agamba grace and truth came through Jesus Christ nti ekisa n'amazima ne bijja
okuyita mu Yesu Kristo. Kakati mikwano gyange njagala babuulira Bayibuli buli omu asome yiye. Soma yiyo Musumba. Amateeka ekintu kye tukutteko kye kisinga obugazi mu bintu byonna ebyali bibaddewo mu kutukuza omuntu. Zabuli 119 layini ya 96. Zabuli 119 bulijjo abawandiika ennyiriri ezo oba bulijjo mwalazeewa leero sibalaba tebabataddewo abakola ki abateekako ennyiriri ezo kubanga kinyuma ebintu bino biriko reference abooluganda biriko reference feka tutambulire mu bwino ebyandikwa mbiwandiika bulungi ne mubituuzaawo abanajja enkeera nabo baleme kubeera nga baviiriddemu awo ate era nze mbagamba the one with God is the majority. Naye musigalako babiri. I have God, I have all. Na Zabuli 119 yesebo ya 96 119 line ya 96 soma sebo mwene y'oluzungu gye nkute ya NIV 119 ye Zabuli olunyiriro lw'96 lugamba to all perfection I see a limit, but your commands are boundless. Nti eri buli kintu kyonna ekiyamba omuntu okumutukuza. Dawudi agamba kirina limiti, kirina we kikoma. Okukkiriza kulina we kukoma. Okusaba kulina we kukoma. Naye amateeka gali boundless. Magazi. Eyo King James agamba your law o God. Gisome kansomeyo Zabuli 119 kala tugesome mpola omanye kuba Musumba bino ebintu byenzikiriza bitwala emirandira gy'emitima gy'abantu kituufu kyovudolaba kikulu ogenda empola. Zabuli 119 line ya 96 agambye atya? Line ya 96 egambye I have seen the consummation of all perfection. Nunga oluzungu lwero. I have seen the consummation of all perfection. Alabye ebintu byonna ebiyamba ku muntu okutukula ebyegatta n'omuntu n'atukula. But your commandment is exceedingly broad. But your commandment is exceedingly broad. Now, the question is, how broad is the law? Amateeka gagaziwa gatya. Kubanga bajagaza sibitekira. Babanje bagamba. Ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma. Naye kiragiro kyo kigazi nnyo. Kati Oluganda ekiyita kiragiro. Eno egayise commands. Commandments. They are exceedingly broad. How broad? Magagavu ngabo otuuka kuleke Victoria. Nolaba obwagagavu bw'ennyanja. Kakati, how broad is the law? This is how broad is the law. Ogenda kumenyamenya later lubereberye 26 kubanga tunayogera bino nga babawo mulala agamba tukyewamba aba traffic mulabe amateeka bekatagire tukyewe ebinabiro mulabe tugenda gawulamu tukyewa kunaba tujja ate okunaaba kuba kugenze mu bulombolombo ebyo birala nnyo tuli ku mateeka aga Musa n'ekisa kya Kristo. Tetwagala muntu yenna akyexaggeratinga traffic laws, toilet laws, traditions of men. Ebyo si bye tulimu. Era omuntu yenna takuyingiza mu ebyo. Musumba, tuli mu Lubereberye 26 olwokutaano. Lubereberye 26 Bayibuli gye nja okubikula ku speed kubanga n'obudde nabo tubulowooza ng'ate mwagala tugende empola ku lw'okutegeera. Lubereberye 26. The question is, how broad is the law? How broad is the command? Ogwo mutwe muguwandiike. Mwabalikodingira side eyo oteekako omutwe ogugamba how broad is the commandment or is the law.
olwokutaano tuli mu lubereberye essula ya 26 egamba because Abraham obeyed me and kept my requirements my commands my decrees and my laws. Bayibuli emenya ebintu ng'etema ekigambo kimu mateeka ga Katonda generally. Now this is how broad is the law. Oyo Ibulayimu nga tegannajja ng'alinawo nga bina. Ng'alinawo requirement, alinawo commands, alinawo decrees, alinawo laws. Nago gennyini agalina. Nga tegannaba na kujja. Ibulayimu ng'alinawo ebintu bina. Katonda byamulikomendingako. That is how broad the law is. Kakati generally biri ebintu kimu 2 3 4 5 6 7 8 commandments, laws, statutes, precepts, charges, his voice, regulations, ordinances. Kakati ebyo amateeka era musumba tuleme kwapiyalinga ng'ebyo wabibawadde okuva mu mutwe. Mu Zabuli 10:19 olunyi lwa 7 lugambye bwe luti, the law of the Lord is perfect, reviving the soul. The statutes of the Lord, that is number 2, law, statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, giving joy to the heart. The commands of the Lord are radiant, giving light to the eyes. The fear of the Lord is pure, enduring forever. The ordinances of the Lord are sure, and altogether righteous. Olunyiriri ngenze paka ku lwa 9. Ebyo byonna babitaddewo nga babyawudde amateeka ge, emisango gye, ebiragiro bye, mu Luganda biyinza okutabuka naye mu Luzungu tubyawudde. Statutes, commands, statutes, precepts, ordinances, charges, requirements, regulations. Kakati byonna mu Greek babyawula. Buli kigambo kiba n'amakulu gaakyo. Buli kimu kirina amakulu gaakyo. Okubeera nti tomala gakikozesa kubanga omanyi obuzibu Oluganda buli bwe buti. Oli agenda n'agamba njagala nnyo mukyala wange, kyokka ate era njagala nnyo kapa yange. Byonna n'akozesa kwagala. Njagala nnyo eggwanga lyange. Nga yali akozesa patriotism, erizzufirism, ate eno mukyala we erotism. Nga naye eri oluzungu byawula. Mu Luganda lusigala lumu. Kawungezi kolwalero omuntu ambuzizza abadde ayagala mwawulira ebintu 3. Faith ng'ovunula mu Luganda. Okukkiriza. Belief. Okukkiriza. Accepting. Okukkiriza. And yes. Okay. So basabo ne banyabo twagala tugende maaso nga tubalaga bw'omala okutegeera ebyo ng'osooka oyiga how wide, how broad is the law. Ng'otegedde what are charges, what are commandments, what are laws, what are statutes, what are precepts, what is to hear the voice. Then what are regulations? What are ordinances? What are requirements? Ebyo byonna Bayibuli ebyawula si kweddamu. Naye buli kyeyogera eba ekitegeeza. Eba etegeeza nga kikola bwakyo kirinawe. Kaakati yesebo tuli ku commandments. Musa gajja ku lusozi. Amateeka 10 agagira ku bibajjo by'amayinja. Ge tuliko. Yesebo. Amateeka 10 ge tuliko specifically. Then amala gonna bwana obwetolodde gano. Kubanga musumba ekigatubeezaako age 10 yenduli y'ekintu kyonna kye bayita amateeka. Gwe musingi kye kikolokolo eky'ekintu kyonna kye bayita amateeka.
era musumba nti bwe baba bagawa Musa jjukira togambye nti Yesu mununuzi Musa mununuzi Musa bw'anunula abantu be abatwala bafuuke eggwanga bwe baba bafuuka ggwanga balina eggwanga lye bavaamu eggwanga lye bavaamu lirina amateeka lirina ennono kwe litambulira lirina enkola zaalyo baba no bagenda bafuuke eggwanga bwe baba bakubeera ggwanga balina okubanga balina constitution nga balina amateeka kwe batambulira era mu mateeka muno mwe muva n'obuwangwa bwabwe mu mateeka gano mwe muva n'ebyensinza yaabwe n'obufuzi bwonna so mikwano ekigambo commandments agamu Musa bagayita the 10 commandments amateeka not 10 laws okay amateeka 10 10 commandments not 10 ordinances mu Bible yonna mulimu 7 ordinances tujja kisomesa 7 zirimu musanvu only 7 ordinances ekigambo commandment mu 10 commandments ekigambo 10 commandments mu Bible kirimu emirundi 3 kyokka 1 2 3 10 commandments mateeka 10 ekigambo mateeka 10 mu Bible kirimu emirundi 3 gyokka 1 2 3 1 2 3 naye abantu bakifiirako bafiira ku kye bayita amateeka 10 naye musumba ng'erojja nti abakaakati bwe bagafiirako olwo abaali bannyinigo nanti kati era bagalabye mu Bayibuli ye Bayibuli yaffe ffenna batuufu kaakati amateeka Bayibuli ffe okusinziira bwe tusomye ne risaaki gateekwa okukola ku kkanisa ansi eri nti nedda amateeka ekkanisa tegagikwatako amateeka gakwata ku bantu abali ebweru w'ekkanisa era buli akugamba nti gatukwatako wamma towakana naye tali mu kkanisa si mulokole gwe tokaayana naye lwaki Bayibuli yina etugambye mu Timotheo ekisooka 1:3 mpaka ku 10 amateeka gawe Bayibuli etugamba mufe ab'endagaano empya nti g'abantu 15 bokka only 15 people omanyi musumba bw'oyogera ekigambo ekizito wano okiteerako olunyiriri nyangu okubikkulayo si kulwa nga ntomedde nga biba bigambo kyekyadusa Peetero nga bamugambye sente zisobola okuva mu kyennyanja n'adduka n'akikwala n'akyasamye tadduka lwa bugonvu lwa kuwakana bikkula musumba eno ku luseedi abooluganda tukkirizibwa okuba edduulu Timoseewo ekisooka essula ya emu va ku lwokusatu ngenda kuva ku lwakusatu tujja genda mpaka ku lunyiriri olw'ekkumi as I urged you when I went into Macedonia, stay there in Ephesus so that you may command certain men not to teach false doctrines. Nti beerayo mu Bwefeso tovaayo obeeko abantu b'olagira obeeko abasomesa b'olagira obutasomesa njigiriza zino wammanga not just zino wammanga false obutasomesa njigiriza za bulimba obutasomesa njigiriza za bulimba not to teach false doctrines any longer musumba okay not to teach false doctrines any longer obutaddamu kitegeeza baali basomesa obutaddamu kuyigiriza false doctrine. Another word for false is kalut. Ekintu nga kirimu olukaluti kyekigambo false ekyo sinze nkyogera mu Bayibuli yo gwe tonyigira nze yuza lupapula obutaddamu kusomesa njigiriza nfu false doctrine musumba soma ene longa
enelonga kitegeza babaddenga basomesa babayimiriza kyenzize kukola kati bagambye tusebo Timoseewo sigalayo mu Efeso otereeze oleme kuddamu kukkiriza musajja yenna musomesa yenna okusomesa enjigiriza enkyamu soma not to devote themselves to myths balekerawo okwewaayo ennyo to devote themselves to myth okwewaayo ennyo ku nfumo enfumo ne ziddiŋŋanibwa nga abantu beewaayo abantu basoma enfumo okwewaayo to commit themselves to myth kya kintu ekitaliimu maanyi ekiri awo nga kiringa engero nfumo kibeera baseless nga tekiba na makulu tekiba na ntobo tekiba na nsibuko soma and endless genealogies n'endyo ezitakoma Sukuti nazala Sepuki, Sepuki nazala Dikini, Dikini nazala Setani, Setani nazala Victor. Ebyo byonna byonna endless soma. Mutambulemu ng'Abaganda simanyi mukolebwe muti biki. These promote controversies rather than God's work. Bino bireeta okukuubagana mu kifo ky'okukola omulimu gwa Katonda soma. Which is by faith. The work of God is by faith. Kitto omulimu gwa Katonda ogwatuweebwa olw'okukkiriza soma. The goal of this command is love. Amakulu ebigendererwa by'amateeka kwagala. Which comes from a pure heart. Okwagala okuva mu mutima omulongoofu. And a good conscience. N'endowooza ennungi. And a sincere faith. N'obwenkanya mu kukkiriza. Nja kusoma ne mu Luganda sooka osome kuba nze mpululawo ku speed. Ojja kuwululawo Okay. Some have wandered away from these and turned to meaningless talk. Nti abamu babiwugukamu biriwa okwagala obuntu bulamu mbu babiwugukamu ebintu ebitaliimu makulu kati agenda kukulaga ebitaliimu makulu biki bye baddamu soma. They have wandered away to turn to meaningless talks. Mbu bakyama ne badda mu bitaliimu makulu. They want to be teachers of the law. Baagala nnyo okwefuula abasomesa b'amateeka. But they do not know that they are talking about. They don't know what they are talking about. Naye nga tebategeera kye boogera. Nze mbyogedde ebyo. Or what they so confidently affirm. Nga ne kye bakakasa tebakimanyi. Tebalina kyakakasa. Ate weefuula omusomesa w'amateeka. Ono Pawulo bagamba bawuguka mu bintu ebitaliimu ne bakyamira mu bitaliimu ne bawuguka kwagala kukukola bwenkanya kukukola ebintu n'okubeera ne good conscience endowooza ennungi eri bannammwe ne mukyamira mu by'amateeka nga temutegeera bye mwogera ate nga temulina na bye mukakasa. Verse 8. We know that the law is good. We know that the law is good. If one uses it properly. If one uses it properly. Thank you, Paul. Thank you, Paul. If one uses it properly. Ng'omanyi we bagakozesa. Ng'omanyi ogateeka kwani. Bw'ogateeka mu lunyiriri lwagwo. Ogateeka mu lunyiriri lwagwo. Kati kaga kutere mu lunyiriri. We also know that the law is made not for the righteous but for the lawbreakers. Ulirizaako. My God. Nti ffenna tukimanyi nti amateeka tegateerwawo muntu mutuukirivu. Gateerwawo bamenyi b'amateeka. Tegateekerwawo muntu mutuukirivu. Eyo Bible mwe mugenda gikola muti. Siganyi musumba w'omwagala. Naye Bible yiyo. Kati the contention is your pastor and the Bible. Go salawo either to go with your pastor and perish or you go with what the Bible says. Bible yegambye nga mukimanyi nti amateeka tegateerawo omuntu mutuukirivu wabula omuntu omwonoonyi lawless
omumenyi w'amateeka oyo omu. Lawbreaker and rebels, abajemu abo babiri. The ungodly abatatya Katonda and sinful, aboonoonyi. the unholy abatali batukuvu and irreligious, n'abatalina nzikiriza. for those who kill their fathers n'abo abatta bakitaabwe. Kati gwe twasomesa oba ayagala amateeka ng'ombuulira watta nnyoko watta kitaawo, gwe weerondemu olabe obaka oli ku mateeka gano. abatta bakitaabwe, abatta bannyaabwe, soma. for murderers, abatemu nakinku, for adulterers, abenzi kasiggu, and perverters, abakyama, for slave traders, abasuubula abantu, and liars, abalimba nakinku, and perjurers, abasiba abantu. Pajaras bapajaras tujja basoma mu Luganda. and for whatever else is contrary to the sound doctrine, n'ebirala byonna ebikontana n'okuyigiriza okwo, that conforms to the glorious gospel of the blessed God which he entrusted to me. Kati nze kanziremu ku sipiidi mu Luganda. Walabula paka okuva ku lwokusatu paka ku lw'ekkumi. Paka ku lw'ekkumi n'olumu. Naye gandi bwe nakubuulira okubeera mu Efeso, bwe nali nga ngenda e Makedoni, olagirenga abamu obutayigirizanga bulala newankubadde okulowoozanga enfumo n'ebigambo eby'obuzaale ebitakoma ebireeta empaka, okusinga obuwanika bwa Katonda obuli mu kukkiriza. Bwenkola bwe ntyo ne kaakano, naye enkomerero y'amateeka kwe kwagala okuva mu mutima omulongoofu n'omwoyo omulungi n'okukkiriza okutaliimu bukuusa. Ebyo abamu babiwunjukamu ne bakyamira mu bigambo ebitaliimu, nga baagala okuba abayigiriza b'amateeka nga beefuula balabbaayi, nga naye tebategeera bye boogera newankubadde bye bakakasa. Gwe buli bw'oyimirira nti oli muyigiriza w'amateeka, kino ekinyiriri kyakala. Olunyiriri lwakala oba totegeera by'oyogera, si nze nkigambye, nga tebategeera bye boogera newankubadde bye bakakasa. Kuba wali wajja okumbuza twazze kusaza layini nga tubagamba mugasuule. Gwe biri byonna precepts, statutes, charges, voices biki nga tobimanyi, olwo n'oyigiriza otya? Olw'omunaana, naye tumanyi nga amateeka malungi omuntu bw'agasoma nga amateeka bwe gali, ng'amanyi ekyo nti gateekerwawo abantu 15. These are 15 people be balistinze wano, 15, ng'amanyi ekyo nti amateeka tegateerwawo muntu mutuukirivu wabula abatali batuukirivu, abajeemu, abatatya Katonda basatu, abatatya Katonda basatu, n'abalina ebibi 4, abatali batuukirivu 5, n'abavoola Katonda 6, abatta bakitaabwe 7, n'abatta bannyaabwe 8, abasiba abantu 9, abenzi 10, abalya ebisiyaga 11, abanyazi b'abantu 12, abalimba 13, abalayirira obwerere 14, n'ebirala byonna ebiwakana n'okuyigiriza okw'obulamu yewa 15. Basiyazi, omuntu yenna leero mu kanisa akusomesa amateeka aba akusibye mu ttu, omuli abasiyazi, omuli abatemu, omuli abasiba abantu manya, omuli abasuubuzi b'abantu, omuli bakidnappers, abakutadde mu kkomera upper prison Luzira. So basebo ne bannyabo abo abantu 15 gwe kimanyirewo nti bakulu nnyo okumanya amateeka weegali ye lwaki bannyinigo weebali. Era omuntu bw'akubuuzanga amateeka weegali oba tegaliiwo obadde ki? Bannyinigo nga weebali tewali batta bantu. Kubanga ekigabeezaawo okubeera okw'abakasitoma baago. The subjects of this law here be bano
nti tegateerwawo omuntu mutuukirivu. Ekyo kikulu nnyo mmwe okukitegeera, kikulu nnyo Musumba. Bagalatiya 5:22 no23. Bagalatiya 5:22 na 23. Kitabo kya Bagalatiya. Abagalatiya 5 gye twatandikidde 22 na 23. Ayogedde bw'ati mu Bagalatiya 5:22 paka ku 23 ng'agamba, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Against such things there is no law. Mbu bw'obanga obala ebibala eby'omwoyo kasita obala ebibala n'agamba teriyo mateeka. Against such thing there is no law. Lwaki? Kubanga ebibala bye bituwa embala ey'obwa Katonda. Embala y'obwa Katonda etufuula abamala okufa ku kibi, ne tubanga amateeka gali tegakyatufuga bwe tufa ku kibi. Eri mu Bagalatiya 6:7 egamba ffe twafa. Manya Baluumi 6:7. Na luno lwennyini olw'abirimu olw'abirimu ennyanga lugamba, those who belong to Christ Jesus have crucified the sinful nature with its passions and desires. Mbwe abali mu Kristo baba bakomerera embala yaabwe, baba tebakyaliko nga yafa, afa yenna batakyaliko musango. Ye Baluumi 6:7. Musumba sibiri kulyogera kweyogeramu. Baluumi 6:7. 6:7 Baluumi agambye bw'ati 6:7 lwogedde nga lugamba, because anyone who has died has been freed from sin. Buli afa, okufa kwe boogerako ojja kuddayo waggulu boogera kufa ku kibi. To die, okufa nowejja weganova mu kibi. Amateeka gano gaba waggulu nnyo, siga abakkiriza. Ekkanisa tefugibwa mateeka. Ekkanisa gye njogerako saabalokole, njogera ku kkanisa ya Kristo. Kubanga abaga nti balokole muli bangi, naye abaatula bangi. But the real church, basebo njagala bagamba ekintu kino ndoza Yesu kwe tunamalira kyawakanyisa abantu. Ne wabaawo kanse yasooka kye bayita Jerusalem Council, netuula nga bawakanira amateeka, nga Abayudaaya bagamba amateeka weegali gatufuga. Ng'ekkanisa Pawulo nga bannaggwanga beebuuza tugatandikirewa. Pawulo ne Balunabba nga baga tetugalina, mateeka tegalina kutufuga. Essula 15 bw'onoogisoma yonna osobola okufuna ekifaananyi ekirungi, osobola okumanya nti tetulwanagana. Gundi ye yayogera ekyo ekintu. Naye nze Musumba saagala kulowooza nti eyinza okubaayo omulokola alwanira amateeka, kubanga abaseveniside be bamanyiddwa mu nsonga z'okusimba amateeka ng'enjigiriza. Bwe bw'olaba agalwanirira Museveni kubanga Ellen G. White eddiini eyo yagiyimiriza ku musingi gwa bintu ebi, nga n'etteeka ekkulu lyakulembeza lyeryali lya Sabbiiti. Era bo ne batambula nga batambulira ku mateeka olw'okwagala okubeera nti bafuuka banjawulo, nti bo bakuŋŋaana ku Sabbiiti. Nannyonnyola etteeka lya Sabbiiti engeri gye lyayaka, amala gonna ne gatayaka, go ne gazikira, lyo ne lyaka. Kati weebaayo omulokole ayinza okuwakanira amateeka, aba ayagala kundowoozesa nti Museveni side. Oba tomanya Musumba, tuli ku Jerusalem Council. Bikola by'Abatume essula ya 15. Musumba ntandikirewa? Tutandikire eno yonna Jerusalem Council. Okay, Musumba kankujje ku Lwakutaano nakutwala ku important question eri mu Lwomukaaga
awo ne tweyongerayo wagambye bwe wati then some of the believers who belonged to the party of the Pharisees stood up and said, the Gentiles must be circumcised and required to obey the law of Moses. Katibulirize ekyo. Bano bazze nze kasoma lokutaano mu Luganda. Naye ne bagolokoka abamu mu kitundu ky'Abafalisaayo abakkirizanga bagamba nti kigwana okubakomolanga mmwe n'okubalagira okukwatanga amateeka ga Musa. Olunyiri lwa mukaaga gamba the apostles and elders met to consider this question. Olukiiko ne lutuula kyekikayisa Jerusalem Council. Olukiiko lutudde bannange luno olukiiko lw'abatume. Luno lukiiko lw'abatume si lukiiko lwaffe nga bwe mugamba tuli baleboozi mu abamu. Luno lukiiko lw'abatume si lukiiko lwaffe ne lutuula mu Yerusaalemi. Naye nze Musumbe walabikayo agamba nti tuli balebo ampa ground ey'okubeera nti tuli ku kituufu. Okay, olunyiri lwa musanvu lugamba bweru. After much discussion, Peter got up and addressed them. Kale bwe waaliwo okwawukana okw'endowooza okungi, Peetero n'ayimirira n'ayogera. Brothers, you know that some time ago God made a choice among you that the Gentiles might hear from your lips the message of the gospel and believe. N'abakakanya n'abagamba abasajja abooluganda mmwe mumanyi nti okuva mu nnaku ez'edda Katonda yalonda mu mmwe ab'amawanga okuwuliranga okuva mu kamwa kange ekigambo eky'enjiri ne bakkiriza. God, who knows the heart, showed that he accepted them by giving the Holy Spirit to them. N'agamba ne Katonda amanyi emitima n'abategeeza bwe yabawa Omwoyo Omutukuvu era nga naffe yamubaweera mu ssuula ey'ekkumi layini eya-44. Nze koogedde kaako. Era bwe kityo bwe kiri. Bikola y'Abatume ssuula ya 10:44. Just as he did to us. Era nga bwe yakikola ne ku ffe. Verse 9. He made no distinction between us and them. Teyayawula ffe nabo olw'okubawa Omwoyo Omutukuvu. For he purified their hearts by faith. Kubanga yabatukuza nabo emitima lwakukkiriza. Verses 10. Now then, why do you try to test God by putting on the necks of the disciples a yoke that neither we nor our fathers have been able to bear? Luno luwulirize lusaana kwogera mu ddoboozi ly'abayimbi tibadde terusaana mu ddoboozi lyange lugamba kale kaakano mukemera ki Katonda abooluganda. Luyimbe nga Sheeke bwe yayimbanga aya wano. Kale kaakano mukemera ki Katonda abooluganda okuteeka ekikoligo mu bulago bw'abayigirizwa bajjajjaffe kye bataayinza na kutwala newankubadde ffe amateeka ono agamba Peetero yagamba nti bannange ab'amawanga olaba naffe ogukoligo gw'amateeka gwatulema ne bajjajjaffe gwabalema abasajja be mwetissa leero wadde bamanyire okwetikka enduli mwe beetikkizisa kyagantu. Gwe okimanyi okukema takutadde na ku bantu akutadde ku Katonda. Why do you test God? Mutestinga Katonda atera anyiiga abakubiri banyobwerere. Atako ko kanzibudde. Kaakano kali mu lunyiriri. Oyizo kampayiriza nti zenga tadde. Ole 11 musumba. 10 ole 10 lugambye bwe ruti. Now then, why do you try to test God? Lwaki mukema Katonda? Ekkanisa tukkiriziganyize wamu tufe mu mateeka. Omuntu yenna kanti okebireke no bireka. Ole 11. No, we believe it is through the grace of our Lord Jesus that we are saved just as they are. Naye tukkiriza okulokolebwa lwa kisa kya Mukama waffe Yesu era nabo bwe batyo. Nti kwegamba ne bannannyini mateeka ba Peetero balokoka lwa kisa. Gaabalema yayogedde mu lw'ekkumi mu lw'ekkumi nti naffe gaatulema. Si ffe fekkane ne bajjajjaffe gaagaana n'asalawo gayita enduli. Ne Katonda temumukema lw'ekyo kuteeka kukwata kati
Yesu yamwogerako eri mu Yokaana 5:17 naganze muzeeyi akola ne ku Sabbiiti nange nkola 12 agambye the whole assembly became silent as they listened to Barnabas and Paul telling about the miraculous signs and wonders God had done among the Gentiles through them. Ekibiina kyonna ne kisiriikirira ebirowoozo bye bisiriikiriremukko tukubulira ebintu Katonda byakoze eby'amaanyi ngukyanga twejjako ekikoligo ky'amateeka sikkirizangako ku mateeka kuva word go nze nava mu Badivent okulokoka kintu kye nasooka okuyingiramu kya Badivent wabalimuko bakuba effort ewa mukoddomi wange Matovu omukulu abakadde Bayonasaani mukadde Yonasaani ne bajja kati ng'ekintu te nsolo obubaka bw'ensolo baali basomesezzaako ensolo eyokuna baayita omwo nga balanga ekirooto ekyakanga kabaka ensolo y'emitwe 10 kati nga njagala nnyo okwerabirako ku nsolo y'emitwe 10 ngoloza bazze nayo nsenga nga kitiisa oba tugenze ewa Matovu nze nafa wali n'entiisa nakyuka bukyusi nenvaawo nga ndi mu Adventi era ne muganda wange Stephen amayembe eriiso liri mu jjembe liti nenteebereza ensolo egenda okusimba ejjembe mu mutima neŋŋamba wa mukabutobuto nkyuse naye that was also false conversion naye musumba tweyongereyo kubanga mu lunyiriro lwe 13 agambye when they finished James spoke up bali ba Paulo nga bamaze okunyonnyola Petero annyonnyodde chairman w'olukiiko Paulo bannyonnyodde chairman w'olukiiko Yakobo n'ayimirira agambye ekisesa ku Petero yansesa yayimuka n'agamba mmwe mukimanyi nse balina kuwulira kuva mu kamwa kange n'ayogerayo ka pointi aka ebyo byalema ne bajja kyaffe n'atuula nga omutwe guzitoye kati ba Paulo babaawa bujulizi ne balunabba yazibudde omuzibe bajulirawo yakoze bweti bano ne basiriikirira naye Yakobo ye yali bishopu owa Yerusalemi kati bishopu real bishop ayimuka a bishop with understanding a bishop who has knowledge of the Bible ye yali ugondi muganda wa Mukama waffe muganda wa Kristo ayimuka muganda wa Yesu Kristo ayimuka nnyonnyola bino anyonyola agamba bwati brothers listen to me abooluganda mumpulirize Simon has described to us how God at first showed his concern by taking from the Gentiles a people for himself. Simoni annyonnyodde Katonda bwe yasooka okutunuulira ab'amawanga okuggyiramu erinnya lye abantu. The words of the prophets are in agreement with this. Era ebigambo by'abannabbi bitabagana ku kino. As it is written. After this I will return oluvannyuma lwa bino ndikyuka and rebuild David's fallen tent. N'enzimba weema ya Musa eyagwa. Its ruins I will rebuild. Era okumenyeka kwayo ndikuzimba nate. And I will restore it. Era ndigirwolokosa. That the remnant of men may seek the Lord. Abantu abasigalawo basobole okunoonya Mukama. And all the Gentiles who bear my name, says the Lord, who does these things. Kano kakulu nnyo mmwe eri ab'amawanga. N'ab'amawanga gonna abaayitibwa erinnya lyange ku bo. That have 18 layini nyingi bwete bwekoma. Bw'ayogera Mukama ategeeza ebyo byonna okuva ku lubereberye lw'ensi. Amen. 19 It is my judgment therefore kyenva nteesa n'olwekyo ng'omuwumbi w'olukiiko bishop ateesa kati that we should not make it difficult for the Gentiles. Agambye kyenva nsalawo tuleme okuteganya abaava mu mawanga okukyukira Katonda. That we may not make it difficult for the Gentiles who are turning to God. Tuleme bakaluubiriza ab'amawanga abakyukira Katonda.
Instead, we should write to them, naye tubawandiikire telling them to abstain from food polluted by idols, beewalenga okulya ebiweereddwa eri ebifaananyi, from sexual immorality, n'obwenzi, from the meat of strangled animals, n'ebitukiddwa n'omusaayi, and from blood. n'omusaayi. N'asooka nnyonnyola olwabirimu olumu kwaba okoma. Olwabirimu olumu lutugambye, for Moses has been preached in every city from the earliest times, and is read in the synagogue on every nti Sabbath. Musa ebibye bikyasomebwa ne mu sinagoga. When your church starts reading laws all the time, commandments, that is a synagogue, it is not a church. Olwabirimu olumu lugambye ebya Musa bisomebwa mu masinagoga, bikyasomebwa up to now. Kyokka ebya Musa buli we bisomebwa church kino kyokka kye twagala okubawunzikirako. Twagala kubawunzikira mu Bakolinso ekisooka olunyiriri ekyokubiri olunyiriri olwokusatu, manya ekyokubiri essula ya kusatu layini okuva ku y'omukaaga. Bwali batugambye ku lwabirimu olumu ebya Musa bisomebwa mu sinagoga Ku buli Sabbiiti. mu buli sabbiiti babisoma, n'Abadiventi ne babyongerayo. Naye kati mukwata mutya amateeka ne mutakwata bya Sabbiiti? Ate omuntu atakwata lya sabbiiti taddamu na kunnyonnyola, kubanga amateeka gaali 10. Katonda nga yeyamagolako erimu. Buli akwata ekyo tujja kireeta mu nsonga 50 wano ze tulina. Bakolinso 2:3. Olunyiriri va ku lw'omukaaga. Olutandika n'olw'omukaaga lugamba, he has made us competent as ministers of a new covenant, Nti ffe tufudde abaweereza ab'endagaano empya. not of the letter but of the spirit. Ffe tetuli baweereza bannyukuta naye tuli baweereza ab'omwoyo. For the letter kills, Ennyukuta etta, but the spirit gives life. naye omwoyo gwe guleeta obulamu. Kakati awo waliwo abagamba ennyukuta bye biragiro ebyagendera ku mateeka. Nga bwakisomyewo wano. Anti kakati bakivuunula, oli asomako ennyukuta etta. Ennyukuta etta, ennyukuta yeeriwa. Bayibuli yonna si yennyukuta. Waliwo abantu buli wamu olunyiriri oba olujja eno ng'agamba ennyukuta etta. Kati ennyukuta yeeriwa etta. Tusome ennyukuta. Ennyukuta etta yino bagenda ginnyonnyola okutandika n'olunyiriri olw'omusanvu lugambye, Olw'omukaaga lugambye era yatuyinzisa ng'abaweereza ab'endagaano baweereza bannukuta, wabula ab'omwoyo, kubanga ennukuta etta naye omwoyo guleeta obulamu. olunyiriri olw'omusanvu lugamba, now if the ministry that brought death, which was engraved in letters on stone, came with glory, so that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory fading through it. Luluno olw'omusanvu luwanvu nnyo, naye obanga okuweereza okw'okufa okwali mu nnukuta. Bali baga ennyukuta etta. Ennyukuta ki gye bagamba? Wuuno olw'omusanvu lugambye ennyukuta etta. Otyo obanga okuweereza okwali mu nnukuta okwasalibwa ku mayinja kwajjira mu kitiibwa. Wano bali ku mateeka ki? 10 gokka ge gaasalibwa ku mayinja ge baasalako n'ennukuta. Ge gajja n'obwenyi bwa Musa obwakayaga. Naye obanga okuweereza okw'okufa, amateeka ku buweereza bwa kufa okwali mu nnukuta okwasalibwa mu mayinja kwajjira mu kitiibwa. Abaana ba Isirayiri n'okuyinza ne batayinza kwekaliriza maaso ga Musa olw'ekitiibwa ky'amaaso ge ekyali kigenda okuggwawo. Bino jja bisoma mu Kuva 3:3 ne mu Kuva 2:4 mu Kuva 23:16. Ojja kusomawo wonna olabe Musa bwe yafa ku lusozi nga omugagga ayaka ekyenyi. Lwaki ava kuleeta mateeka? Kati Pawulo kyagamba wano. Olunyiriri olw'omunaana, tekulisingawo nnyo kuno okuweereza okw'omwoyo okuba okw'ekitiibwa. Muwulira babyawula. Bayawudde Kristo azze n'amazima n'ekisa. Musa n'ajja n'amateeka. Pawulo era wuuna atusomesezza
nti waliwo okuweereza okwendagaano empya n'okwenkadde n'atusomesa nti kuli kuyina ekitiibwa kyako kwekitiibwa kyako kwa mukyenyi kuno kuyina ekitiibwa kyako kwa mwoyo. Somamu olw'ekkumi. If the ministry olw'emwenda if the ministry that condemns men is glorious, how much more glorious is the ministry that brings righteousness? Kubanga okuweereza okw'omusango kyekitiibwa, okuweereza okw'obutuukirivu kweyongera nnyo okusukkiriza ekitiibwa. Olw'ekkumi. For what was glorious has no glory now in comparison with the surpassing glory. Wulira bwe babyawula naye bannange ne wemba n'empaka naye bannaye abantu balina emitima. Wulira olw'ekkumi. Kubanga ekyaweebwa ekitiibwa tekyaweebwa mu kigambo kino olw'ekitiibwa ekisinga ekyo. 11. And if what was fading away came with glory, how much greater is the glory of that which lasts? Kuba obanga ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa ekyolubereberye kisinga nnyo okuba n'ekitiibwa. Kuba obanga ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa ekyolubeerera kisinga nnyo okuba n'ekitiibwa. Naye bannange tusooke musumba tusiriikirire nga bwe batera okujjukira abaafa nga bagamba tusiriikire, may his soul rest in eternal peace. Tusiriikiriremu. Amen. Olunyiriri olw'ekkumi. Naye bannange nkubuulira. Wulira olunyiriri olw'ekkumi n'olumu. Kuba obanga ekyaggwaawo. The old. Ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa ekyolubeerera. Kyalina ekitiibwa ekyolubeerera kisinga nnyo okuba n'ekitiibwa. Kiki ekyaggwaawo? Mateeka gaagano gaggwaawo. Leero bannange ne wemba mpakana ntya nkubuulira neemulula mpolampola neŋŋuma n'enswala. Dig your heels in. Mukkirize amateeka Sera mukaga kanjukiza Sera. Kakulu nnyo, watch out, read carefully. Bannange tuli mu Bakolinso ekyokubiri 3 twavudde waggulu kuba waliwo yagambye basoma olugiri lumu ne babuukabuuka. Gwe kakica w'ebitabo nyiza n'okyusa kamera. Abaana bange jjo basombye ebitabo nga balongoosa ennyumba yange. Basombye ebitabo, abantu basombye ebitabo. N'abadde bagenda okuzimba ne basomba ebitabo. N'amaanyi agazimba ne gababula ne bagenda ne beebaka. Nga basomba bitabo. Nze sibikwata lwakweraga. Oli bayagamba atiisatiisa. I read. Bankubiranga ebintu bingi ebitaliimu. Naye brother yankubiranga okusoma ebitabo. Nga ye tamanyi kyakola. Kumbe yali ampa ekintu ekyebbeeyi. Ng'omugagga bo beebaka n'azuuka ku mukaaga n'ankuba. Nga nebyensoma naye tabimanyi. N'ensoma ng'ebitabo. Ng'omanyi kirasi mwendi. Primary 5. Era lumu ettaala yagwa wansi mu kibokisi. Ne kyaka omuliro ne gwaka nali njidde. Ate ng'omufaliso kuli mulumbu. Naye kikye tubagamba nti basebo bino si kusoma kanyiriri tufudde eno. Pawulo ng'abalaga amateeka 10 gayogerako engraved on the tablets. Ku bungi bw'ennyiriri ze tubawa bwe muyita okusoma akanyiriri tubuukabuuka. Kubanga ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa ekyolubeerera kisinga nnyo okuba ndwaki ngattawo. Kuba obanga ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa ekyolubeerera kisinga nnyo okuba n'ekitiibwa musumba. They are comparing two glories. They are saying amateeka ga Musa gajja n'okwakayakana kwa feesi ya Musa weewaawo gajjira mu kitiibwa to the extent ti Musa abantu tebaasobolanga namutunula mu maaso nga kimukwanira okufuna veiro agibikke mu maaso
ngazze mu maaso g'abantu naye akompeyalinze ebintu bibiri nti naye kino ekitiibwa ekijja n'obuweereza obw'omwoyo bwe tufuna olw'okukkiriza ekitiibwa kyabwo kiri waggulu nnyo bw'okigeraageranya ku kitiibwa kiri ekyaggwawo kuggwawo mwe munaakivunula mu kikitu kyaggwawo kaakati katubabuulira ate abakiremezaawo ekigenda obbatuukako nammwe abatuulamu nga bakibasomesa kiki ekigenda obbatuukako musumba malayo wano tugenda mpaka ssebo tukyagendera ddala 12 agambye therefore since we have such hope we are very bold since we have such hope we are very very bold. I'm telling you nze obufumu bwange tebuva mu butamanya kubanga obufumu buva mu areas nyingi. Waliwo obufumu obuva mu butamanya, waliwo obufumu obuva mu kumanya ennyo, waliwo obufumu obuva mu bakwetolodde, waliwo obufumu obuva mu byolina. Nze obwange njogera ekigambo eki obufumu bwange buva. I am backed by the word of God. We are backed by the word of God. 2, I am the majority. The one with God is the majority. Mwene mube 14. Ekanisa ne weneba milioni 8. Ne weba nakola olukungaana ng'omutwe gugamba nawukere yakudde mu kanisa mukuye. Ne bakwambalire kutiya. Lazima. Bajja okwambalire kutiya. Ate oba nditwete n'okufa. Nze kati ogwange ngenda kuba gukozi. Nze ngenda kubamba nabye mu ngalo. Kyenkola si mwana wa muntu yakintumye. Govanga ku muntu akola obutaweera nga tewali kumwampa musaala. Ovanga ku muntu alekawo amakake nga tewali nti oba bangomyeyo batwayombi. Njagala mukyala wange ate gye tukoma okukula n'okumwagala ennyo. Abali wano buli omu anjulira naye yennyini ajulira mukazi wattu teyeebakanga sebase. Tukulanye tunyumi naye wendi comments zamwe zonna nziwulira entalo nziwulira gwenno abamu mukyali toyina nakyakunkwasiza naye waliwo eyankubira simu mbadde nteekateeka n'okukuyita ebungereza naye sikyakuyise mbukubya 666 konze who told you that my destiny is Britain. What is Britain? Mu Britain tewabe yagenda mukeyena mulekeeyo nange siri kuyita mu Uganda siya wamma tugende mu maaso. Tuli ku lunyiriri luno lugenze mu lwa 13 naye olwe 12 kandi luleko ku lwokugata ku lwe 13 lugamba therefore since we have such hope we are very bold. We are very bold. We are not like Moses, Fete tulinga Musa, who would put a veil over his face to keep the Israelites from gazing at it, while the radiance was fading away. Nga fading away. But their minds were made dull. For to this day, the same veil remains. Musumba, ebintu bya Musa mbubulwe ebisomesebwa bwe byasomesebwa. Minds of those who were listening were made dull. Mama, era nze nkisomye era mama abantu banaga nti era nvumye nze ddalo nze njogedde. Mwetantale mukiyise mukama mugambe Bayibuli. Bayibuli yegambye their minds were made dull. Emmeme zaabwe zaafuulibwa nsiru. Their minds were made dull, for to this day the same veil remains. Naye n'okutuusa kati ekibikka ekyo kikyaliwo awo. Kakati nabagambye kino tuwunzika
kino kati nabagenge mbabulira kigenda babako ebigendo babako soko nsome mba summarizing. Okay, agambye but their minds were made dull, for to this day the same veil remains when the old covenant is read. It has not been removed, because only in Christ is it taken away. Soko lusomeko mu Luganda. Kanfera kula 13 so singa Musa eyebikanga ku maaso ge abaana ba Isirayiri ne balemanga okwekaliriza enkomerero y'ekyo ekyali kiggwawo. Bane njagala kagambe ekyali kiggwawo naye bannange okagala nga gwe yakawandikawo mukugambe naye amagezi gaabwe gakakanyazibwa era Ozungu agamba they were made dull, kubanga n'okutuusa leero ekibikako kiri kikyaliwo mu kusomebwa kw'endagaano ey'edda nga tekinnagibwawo. Ekyo kivaawo mu Kristo, ekibikako kivaawo mu Kristo. 15 Even to this day, naye n'okutuusa leero when Moses is read, ebintu bya Musa bwe bisomebwa, a veil covers their hearts. Ekintu kiddamu ne kibabikka. Bwe muvaawo nti ebintu bibagoberera nga lwegite bigoberera ekintu kikubisse mu maaso. You cannot swear you are going. This is how dangerous the veil is. It makes your heart dull. 2, it cannot permit you to see the whole reality of the glory of God. 16. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Naye bwe tukyukira Mukama waffe ekibika kivaawo. Kambabuulire mmwe mwenna, buli muntu yenna akkiririza mu bintu by'amateeka ga Musa n'abagawuliranga buli kiseera, ekintu ekisooka okubwa the spirit of revelation. Tewaba kubikkulirwa. Mbabuulire omwoyo w'okubikkulirwa ggwawo. Gezaako bugeza, mwana wa Katonda, gezaako bugeza. Bw'ejjako ebintu bino eby'amateeka ojja kulaba okubikkulirwa. Bayibuli okubikkulirwa okugenda ebuziba. Naye buli bw'ogweteeka wansi w'amateeka, veil comes, dullness comes, n'oba nga tolaba gy'olaga, omwoyo mutukuvu takwebikkulira era takubikkulira. No, oyinza okusomesa topic emwemu emyaka n'emyaka, because revelation has faded away. I mean, as oba fadinze kibireeta okufedinga. Bino sinze nabyogedde, bayibuli yino yebyogera. 17 Musumba. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Naye Mukama waffe gwe mwoyo, era waba omwoyo gwa Mukama waffe we waba eddembe. And we, who with unveiled faces all reflect the Lord's glory, are being transformed into his likeness with ever increasing glory, which comes from the Lord who is the Spirit. Naye ffe ffenna bwe tumasamasa ng'endabirwamu ekitiibwa kya Mukama waffe, amaaso gaffe nga gaggiddwako ekyokubikkako, tufaananyizibwa ng'engeri eri okuva mu kitiibwa okutuuka mu kitiibwa, nga ku bwa Mukama waffe omwoyo. So, basebo ne bannyabo, tukutteko ku bintu ebingiko, tukutteko 1 2 3, tukutteko ebintu nga 3. Tujja kwongerako olunaku lw'enkya. Mwebale kusoma, mbabuulira kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nti tugenda kubawa ennyiriri ezisukka n'ebikumi 200.
naye muleme gamba nti mukuye yagambye. However newe mugamba nze sirina kintu kyonna kye ngenda kufiirwa mu bulamu, naye nsomesa gw'obeeko w'otuuka. Abaana bamwe mwolooza lwaki revival talis? Lwaki okudda obujja kulwawo? Revival was tarried because there is no truth in the church. Amazima gakyaweebuuka mu kanisa. When you shall know the truth, bwe mulimanya amazima, the truth shall set you free. N'amazima galibafuula ab'eddembe. The liberty that you have is directly proportional to the truth that you know. Eddembe omuntu lyaba nalyo liba lyesigamiziddwa ku bungi bw'amazima g'alina. Ekkanisa ebonaabona ebitali byayo kubanga ekwata agantu agatali gaayo. Mwejje mu busibe, mukkirize Kristo, mulokolebwe. Buli muntu yenna abadde asomesa amateeka obanga okwata amateeka, ddamu ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okulokoka, era njatula n'akamwa kange ndokose. Mpa obutuukirivu ayi Mukama obw'obuwa, nyamba, nsonyiwa, siddamu gasomesa, nteredde mu layini. Weebale Yesu, weebale Mukama. Musumba basabire, nze njatuzza. Mukama tukwebaza ku lw'ekigambo kyo. Tuteeka abasajja n'abakazi abakyalinamu embavu ezigamba katugende ku kuluseedi. Omwoyo omutukuvu tusaba koma ku magezi gaabwe, koma ku bwongo bwabwe, obawe omukisa ogw'okulera n'okutendeka omulembe oguddako. Ffe leero lwe tuli enkya batubise, naye tusabye omukisa gwe yatandika ekkanisa n'ogamba njiteeka ku lwazi, emisingi, emiryango egy'emagombe tegiri gisobola. Leka kitutuukirireko, kirabike ku bulamu bwabwe. Muyinza w'ebintu byonna, weerage nti ye gwe mutandisi era omumaliriza w'ensonga z'okukkiriza eri abasajja n'abakazi. Manyi kitwala buvumu, manyi kitwala kwewaayo okubeera ng'omuntu oyimirira awali olunyata. Omuliro gw'olunyata gubanga gwaluse nnyente. Naye Mukama tusabye ekisa kyo kijje kitukomeko, otuyamba ogenda mu maaso. Abatereera batereere, abakyuka Mukama tuyambe, si kulwa tubibuulira abalala ate ffe ne tuyitwako. Tetwagala kubeera muzindaalo, naye Mukama n'ewaffe leka wabeere ng'osalayo, tuwonyezebwe, tusumululwe. Ekitiibwa kyonna tukikuwa. Tusabye omukisa gwo gwe watuwedde okuyita mu Mukama waffe Yesu Kristo, gweyongera okwezingulula nga guva mu mwoyo nga gujja mu bintu ebikwatikako mu linnya erya Yesu Kristo. Amen. Amen. Tubeebaza mwenna abayimirira naffe mu kuteekako MPs. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kukikola. Na mwenna abasharinga enjiri. Abasharinga enjiri. Na mwenna abakontendinga n'ababuuza ebibuuzo ebitakwatagana. Etyo kubanga wabeerayo okumeggana eyo nga toliiyo musumba. Abantu baweereza ne beebuuza ono n'abuuza ono nannyonnyola. So n'abagijja abambuza ebibuuzo onkema obeeko gy'obitwala totawaana. Nze seekwese ndi bold enough. Seekwese tokema tojja mugundi kumbuuzabuuza bibuuzo byenjogera obirikodinge mbwate obizeeno. Don't waste your time. Kyozanyirako tokimanyina kimanya. Ebyo tobikola temuwestinga budde bwammwe. So when you record. So namwe tubeebaze newe. Tubeebaza message ebashira. Enjiri eba etambula. Enjiri eba etambula. Akakulu nnyo. So mukikole by the way abongera tu supportinga mwongere.
buli tuyina routers wano eza kampani ez'enjawulo. Routers zino zituyamba network emu when one goes off another one switches on. Tukozesa network singa 3 kakati zonna we tuziteekako sente tuziteekako ne mulaba enjiri ne tubaweereza enjiri. So ate tofaayo gwe ne biba bikwesittaza bikuŋŋaanyiza abaana bo. Lwaki bagenda kuba basingako ku magezi ku ggwe bibakuŋŋaanyize bo bali biwulira. Kati ffe leero okumanya okuliwo kwekwo owuliranga nze avuma, owuliranga nze ayina gwe nnumba, owuliranga nze agudde entalo ku bantu. We are talking about an institution. Tewaba omuntu yenna ateekayo omutwaza n'individual. By the way, wetwogera ekintu nga tekikwatako kiba si kikyo. Enjiri bwejjanga ekukwatako otereera butereezi. Bannaye enjiri tugireke ebeere mu layini yaayo. Enjiri tugenda gibuulira. Nja gibuulira nebagwane gwe naabagwane gwe tujja gibuulira. God bless you so much. Mukama batuweere nnyo omukisa. Enamba 0755 84 35 oba 0776 84 35 abagambye obutampita wamwe naye sigenda bayita mu Uganda. Musumba naye baweeyiyo ku 0706 48 05 58. God bless you. Thank you very much.